nkulamusizza mukwano gwange gwe wenna gy'osinzira okubeera nga ongoberera ku AKTV olutimbe gagadde. Nze AK Master emabega w'omuzindaalo okulabika nga nkwanjulira ensonga zonna. Mwana wa tata mwana wa mama kyokola kyamaanyi nnyo, siyinza kubeera nga ngaana okubeera nga nkwebaza. Ogwo omulimu gw'okola gw'amaanyi nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Nsaba Mukama okwekisinga obulungi. Olwaleero katutandike ne message eya His Excellency President Kyagulanyi ssentamu gye yatuwadde. Waliwo abampereza obubaka nga baŋŋamba message eyo eya President tusobole okubeera nga tugimenyaamenyamu oba oliawo buli muntu agitegeere. Message eno erimu amaziga mangi ku mutima agakulukuta, era nkusaba n'obuwombeefu ogoberere vidiyo eno osobole okumanya obubaka bwa President Kyagulanyi ssentamu bwe yakuwadde. Obubaka buno buli mu lufuutifuuti naye ngenda kulwana nnyo okulaba nga mbufunzafunza ate nga mbuza mu lulimi lwennyini olwaffe Oluganda olutali lulimi luli Luzungu. Ntandise katuyingire vidiyo tusobole obutalya budde na kumala biseera, naye n'obuwombeefu nja kukusaba vidiyo eno sooka ogiwe ekigalo bw'otyo omupya subscribinga okone ne kade tusobole okubeera nga tutambuliramu okubeera nga tosigalira mabega. Yagambye nga tuyingira omwaka 2023 ayagala okutwala akakisa kano okwebaza buli omu okwongera okubeera nga awaayo obuwagizi bwe bwawaddeyo bwonna n'okwewaayo okulaba nga ekigendererwa kyaffe ekyokubeera nga tufuna enkyukakyuka mu ggwanga munnange kigenda mu maaso, obutazikiza, obutasamukka, obutassamwoyo. President yayongedde okubeera nga yeebaliza ddala abavubuka abo abatatudde abatazingidde mikono wadde okutiisibwatiisibwa kungi nnyo, wadde okukangibwa kungi nnyo, wadde okuwoningibwa kungi nnyo, wadde okulabulwa kungi nnyo. Bangi basibiddwa, bangi bakubiddwa, naye n'atwala omukisa guno okubeera nga yeebaza buli ssekinnoomu agenze mu maaso okusigala ng'akyali ku mulamwa, ng'akyali ku struggle, kuba tevangawo okubeera ng'oyagala okukyusa obulamu bwo obw'eggwanga lyo. Munnange President yayongera okubeera nga yeebaza era n'agamba nti 2022 bangi bannaffe oba tusanze okusomoozebwa kungi nnyo wadde nga tusanzeemuko ebituziza emabega, wabula ate waliwo ne bye tutuuseeko ebyo ebirungi bye talina kubeera nga tubuusa amaaso. Agambye nti bannaffe bangi oba ba comrades abafiiriddwa obulamu bwabwe, naddala abo abagezezzaako okubeera nga bakritisayizinga gavumenti n'awa ekyokulabirako. N'agamba naddala abo abagenze mu maaso n'okubeera nga bakritisayizinga oba kiyite okukolokota gavumenti, n'anokolayo erinnya ery'omugenzi Jakana Nadduli. Ono nga yali mutabani wa Alhaji Nadduli asangibwa wali eri munnange Eruweero, eyafa omwaka guno munnange omwoyo gwe guwummule mirembe. Era yagenze mu maaso n'ayongerako n'agamba nti nno bannaffe bangi nnyo omuli Dennis Waiswa ne Yakubu Kiggundu nabo baafa era baafira mu lutalo luno olw'okubeera nga batwala maaso struggle n'okukyusa eggwanga lyabwe, era emyoyo gyabwe Mukama agiwummuze mirembe. N'agamba nti nno John Damulira, Semuddu Michael ne Muhammad Kanatta abo bo babuzibwawo, na guno gwaka mwana wa tata mwana wa mama tebaddangamu kkubwako kya mu lubaale, oba baafa oba baatwalibwawa oba gye bali balamu oba bali mu kkomerawa, tewali amanyi. Bano bo babuzibwawo bubuzibwawo nga bw'olaba munnange omuntu bw'agenda n'ataddamu kubeera nga alabikako. N'agamba nti omukulu Honorable Sewanyana Alani ne Honorable Segirinya Muhammad ne Comrade Olivia Lutaya, bano bamaze 2 successive New Year Eve oba baliddeyo olunaku lwabwe olusooka munnange lwa mirundi 2 mu kkomera nga bano baasibwa, babaleeta babazaayo munnange. President yagenze maaso n'agamba nti ye nga ye awulira nga asikiriziddwa nnyo era musanyufu nnyo ku lw'abavubuka abo abatazikiza abeewaddeyo bambi ne bayiwawo omubiri ku lwa struggle okulaba nga struggle egenda mu maaso ne batazikiza. Era n'agamba nti ye yeegomba nnyo abavubuka abo era abakkiririzaamu nnyo. President yavuddeyo n'agamba nti ye nga ye Mwami Kyagulanyi ali inspired oba asikiriziddwa nnyo abavubuka bano abavuddeyo ne bayiwawo omubiri obutassamukka obutassamwoyo ne balaba nga struggle tezikira n'esigala ng'egenda mu maaso, wadde okusoomooza kungi, okukangibwa, okusibwa, okukubwa, okutiisatiisibwa bingi, naye yagambye musanyufu nnyo
olw'abavubuka abo era bamusikiriza nnyo okulabika nga bamuzzaamu n'amaanyi okulabika nga yeeyongera ddala okubeera nga naye agenda mu maaso. Era yayongeddeko n'ategeeza nti nga tuyingidde omwaka 2023 akyali determined nnyo mumalirivu nnyo okubeera nga yeeyongerayo mu maaso ne struggle mumalirivu nnyo, teri kuzikiza, teri kusamuka, teri kussa mwoyo. Munnange struggle eyina okugendera ddala mu maaso mpaka lwe tunaafuna ebiseera ebitangaavu ebya Uganda, naye nga teri kuzikiza. Era n'agamba nti ku lwa National Unity Platform ne bakulembeze banne bonna ayagaliza buli munnayuganda omwaka omujja n'okuyimirira ng'oli mugumu n'okwerabira bye tuyiseemu ebitwawulayawula n'ebitumalamu amaanyi, wala tutunuulire ebipya. N'agamba tutunuulire ebiseera eby'omu maaso ebitangaavu ku lw'eggwanga Uganda. Kale munnange bwe babadde obubaka bwa President Robert Kyagulanyi ssentamu obw'omwaka mu bufunze, njagadde ne nzijjamu ebyo by'osaana okubeera ng'otegeera oba ng'omanya nti President Principal Kyagulanyi ssentamu tali yekka, era naawe gy'oli yonna ng'oli mu struggle tolowooza nti oli wekka. Munnange ye waali ne 2023 agambe bwe kataligirya asimbudde bupya, wadde nga okusoomoozebwa kungi nnyo, omuli okukubwa, omuli okulemesebwa okuba enkuŋŋaana, omuli okusibwa, omuli okutulugunya, naye agambye teri kuzikiza, teri kusamukka, teri kussa mwoyo. Struggle egenda kusigala ng'egenda mu maaso kubanga abaana n'abazzukulu ebiseera byabwe eby'omu maaso ebitangaavu biyimiridde ku ffe, biyimiridde ku ggwe. N'olw'ensonga eyo President bubaka bwawadde mu message gye yasindise wala eri ku page ye eya Facebook. Njagadde njikuyitire mu mukwano gwange ebyo byoba tosobodde okubeera nga ofuna wano, osobola okuddayo eri ku page ya His Excellency kuliko Bobi Wine, osobola okubeera nga nawe byosomeramu, osobola okubeera nga ogaayagaayamu oba nga okutulakutulamu ebyo biki President bye yategeezeza, wadde nga okusomozebwa kungi nnyo n'okwawulayawula nga bwe nnakoledde video ewedde nti amawulire mangi gagenda gabongeesebwa mu mbeera yonna nti General Salim Saleh y'abadde awagira Alhaji Elias Lukwago mu ssente na buli kimu okubeera ng'abeerawo nga meeya. Era ebbaluwa egenda ezunga nagikozeko video n'enkunyonyola nti butya omuntu yenna owa opposition oba omulabe w'omuntu mu politics biki byayinza okuzanya ebyo bimuleetera okubeera ng'amwawula ku bantu be. Kale n'olw'ensonga eyo ebbaluwa tebamalaamu maanyi, nze kyemma kiri kimu, oyo yena politics bazanya okulaba nga Meya Lukwago bamwawula ku Bobi Wine kubanga babadde balina enteekateeka ng'essaawa yonna Alhaji Elias Lukwago agenda kuyingira National Unity Platform. Kati amawulire ago be gajja nga gansasage gatyo gaba gabaawulayawulamu, naye munnange oba bonna bukodyo bwamulabe. Nze AK Master ku AK TV olutimbe gaggadde kofune waka wonna n'obombe funja kusaba video eno gimpere ekigalo Omupya subscribinga okonene kade oleme kubeera ng'osuba videos etteekayo ez'omugirano. I sign out for now. Bye bye.